webaliko ssebo kale baba emirimu gigenda gitya emirimu gitambula njagala osambire mu kagaali kano ndabemu mba nina okusambiramu ng'olina akambe kenkuwagalira omulimu guno gw'okuwagala ogumazeemu ebbanga ki ayemu emyaka mingi nga 10 nagiijo 12 awo sente mweri sente mu butuufu ebaamu lwa nsonga singa mwali temuli sente nandibadde naguvamu kuba abe wange bali badde tebalina kye balya guno mulimu gwe balya kubasoma eka waliyo abantu bameka eka waliyo abantu 5 mwenna mukulidde ku guno omulimu kitegeeza ogumanyi bulungi ebirungi byabwe birungi eyo n'ebyo byonna mbimanyi akasoka twekawugalira sente mmeka kawagalira siringi 3 owagala ddi obuso buwere 10 buyinza obutabaamu naye obulamu Katonda yamanyi bwe butambula kuba ne bwembagala obwamba 10 lulamba ng'essente nenzifuna ate oyinza okuddeeka ng'ekizibu ky'oyina kisukka ne mu ssente z'ofunye olwaleero omuntu akola ayagala ddala okugaggawala akyalina essuubi erikola mu kampala n'agaggawaliramu oba ayina kgenda mu nsi z'ebweru abamu bagamba nti kankwate miliyoni zange 8 oba 6 nziweeyo ngende ebweru naye nga miliyoni ezo 8 asobola tozikwata ate n'akola e Kampala naye essuubi lyabagamba e Kampala tikyasobola kugaggawala omanyi Uganda abagikulembera bennyini be batayagala be bakulembera kuba nake balina okiwulira kuba baagala abantu bakole naye ate bennyini we balikoledde abanene katugeze wano bayinza okuba kano katale bayinza okwagala okuzimba wano akatale naye ke bazimbawo ate abakoleramu abasuubula ennyaanya sente ze babateekako sasula nga tebazisobola naye nga abantu baliyagadde okukola ekitegeeza nti gavumenti yeerabira omutindo gw'abantu beerimu nekoppa byekopya ebweru ebitasobola kukola wano kitegeeza abakulembeze be bayina ottereera essuubi likyali mu muvubuka kati avubuka nti nsobola okukola ekampani engaggawala enkola y'emirimu eri ya mirundi ebiri obulamu bwa Katonda engeri gye yabutondamu obw'omu kibuga busobola okubaayo ng'era bubeerawo kuba omuntu abeera mu kibuga asobola okubeeramu emyaka 10 ng'akola ali anywa apangisa ennyumba naye nga taguze kamotoka wadde okuzimbamu akayumba n'ow'omukyalo n'abeerayo ng'alima azimba akayumba n'abeeraawo naye nga naye tasuubira kuzimba nnyumba esinga ku gy'alimu kitegeeza buli muntu alina engeri gyakwasaganyamu obulamu uyu muntu yennyini alina osooka n'ategeera Katonda yamutonda nti Katonda yanteeka mu nsi nina okumalamu emyaka gye yandekamu kwegamba kukola bisaana bino bye basiba mbu gavumenti ya Uganda etuyambe gavumenti ya Uganda bandisabyeyo ekitongole ekirala naye si gavumenti ya Uganda talina kyesobola kukolera bantu neyanzege bale nnyo balire ddala kane yongereyo mbuuze era ku bavubuka abalala kambuuze ku muvubuka ono n'ono ogamba otya olina emyaka emeka 18 okola osoma osoma olina essuubi nti Munnayuganda akyasobola okukola wano omuvubuka n'akolera mu Kampala n'agaggawala oba alina kumala genda mu kibiina kitwala abantu mu nsi z'ebweru agende omuntu n'owakolera mu Uganda ayinza ofuna ssente kubanga woba osomye kale katugeze osomye n'omalako oyinza okufuna omulimu oba gwa kukanika oba gwa kuvuga n'oba ng'ofunye omulimu osoma n'ofuna omulimu Face yo ninga agimanyi nakulabawa nze sisuubira nti wandabawo oli waawa nze ndi wa Kibuli wano mbeera mu Kibuli wano mu Lubuga ote bakuzaalawo nze banzaala Jinja Jinja side zeno side kye Jinja Buwenge nkulabye nga gwe oli wewe gigenda gitya gigenda bulungi wavayo navayo guno mwaka nga gwakatandika wakajja mu Kampala nakajja mu Kampala biri bitya nga gwe yakajja kakati nze mu Kampala sinaba kufuna buzibu kuba ndi muvubuka nkola wafuna n'omulimu nafuna omulimu goli wa mukisa okola mulimu ki nze nkola mu super clean tulongoosa oba ng'olina kale katugambe nti oba olina fulaati sobola okugiddaabiriza kale oyina essuubi omuvubuka akyalina essuubi wano e Kampala nti agenda kusobola okukolerawo n'ogaggawala oba ffenna balina kuddukira bweru nedda kakati bino ebintu byakugezaako kuba olaba we tugenda mu Bayibuli Katonda yagamba nti yagaba omukisa mu kyalo ne mu kibuga ekitegeeza wabanga ovudde mu kyalo ne mu kibuga osobola okugezaako n'ofuna ky'oyagala ekintu kiva mu kugumiikiriza ate na mu kukola ennyo
ekisinza okusuula abavubuka twagala byamangu naye singa tubeera mu kintu nti abavubuka nti akunganya sente ze bamusabye miliyoni zenga 5 naziwayo n'agenda ebweru naye ate essuubi lyabagwamu tebakyasobola kugaggawalira Kampala naye ate olaba bo bafuna ezo ssente ne basuubira nti bagenda ebweru naye ate tekuggwayo kukaabirira gavumenti nti babonaabona naye ate nga yateekamu ssente nnyingi ze yali katadde mu bizinensi muno wano Uganda bizinensi zitambula abavubuka beekozesa ng'olaba abasuubula ebyennyanja abasuubula engoye abakola bino mu plastic obalaba abavubuka nga bakola naye kakati ffe abavubuka tulabira kumpi tumanyi nti eri mubeeru we tusobola okufunira amangu yewali ssente webale nnyo webalire ddala nga bakuyitaani bampita Ofono Paul webale nnyo Paul webalire ddala tweyongereyo mpolampola twogereko abavubuka abalala njogereko ne baana bavubuka bannange nabo babeere nga boogera mugamba muli ku bwangu sister bayita tetuli ku bwangu tetuli ku bwangu badde manyi sister wakupakusa ogambye oyo bwatyo obulamu bugamba ki obulamu bulungi emirimu gitambula gitya mirimo bwe gityo okolera muno mu kibuli era tukolera muno mu kibuli bwenti okolera muno mu kibuli kolera muno mu kibuli okola mulimo ki mu kibuli tunda ngoye zino z'abakazi tunda busikati ne budress muna Uganda omuvubuka akyayina essuubi erigaggawala ng'akoledde mu Uganda kuba engeri gye mugendamu ebweru ndabanga mulinga abaggwamu essuubi sibutegedde muvubuka asobola okugaggawalira mu kibuga muno mu Kampala ng'akoleddemu nga tagenze mu nsi z'ebweru wabeera ne kapita amala inakuba atya kapito sinziranga kisinzira muntu business kale gyakola kyekivaako ne kapito sente ze batwala ebweru tebasobola zitandika mu business ono Kampala nakola oba ekisuubi lyaggwa mu ggwanga abantu tasobola kukola mirimu teyeesiga ggwanga lye ekituufu kiri bwe kiti naku zino misolo mingi ku bintu bye tusuubula misolo gye gisinza ottawaanya abantu mu Uganda temukyali sente bakuyitaani bampita ndifuna Christopher webale nnyo webaliye ddala kati eyongereyo mpolampola ndi mu kwogera ku nsonga z'abavubuka olaba nga mu ggwanga muno omuvubuka asobola okukola n'agaggawaliramu nga tagenze kuba kyeyo kisoboka awutyambuliraako kasita afuna advice omulungi n'akola savings ezimala nasobola omanaginga sente ze bulungi aba asobola okugaggawala abavubuka bannaffe n'abantu ddala abakyali mu myaka egikola akwata sente ze ziwerawerako n'agenda n'akuba ekyeyo naddala mu nsi z'abawalabu kitegeeza nti aba teyeesiga ggwanga lye bino bakibuga kyetteeka mu miliyoni ze5 siga nti aba talyesiga naye eggwanga yaffe enyingiza ntini so bw'obeera n'enyingiza ntini ate nga management ya expenditure eri high oba tojja mmalako so kale kibatwala ebweru kufuna income nyingi basobole spendinga nga bebaagala expenditure yesinga otumenya wano yesinga otumenya tibe tuspendingako bingi okusinga income tusobola kukola sente nenfuna sente zange zensobola kuspendinga according to my way kisoboka naye batini abasobola okukikola abangi tuspendinga osinga income yaffe kofe katugende tukuba ekyeyo omuntu omwogera oteeka mu miliyoni 8 n'agenda okuba ekyeyo sikiwagira kuba miliyoni mulanga wazikute n'okola ekintu mu ggwanga eryaffe you can get something more okusinga okugenda ebweru wano embeera ebeera nnungi ate ebweru embeera ozifuna naye mu buvubi naye wano munaana oziteekamu naye n'ofunamu mu ngeri ennungi mpolampola webale nnyo Kawuthara yebale ssebo naawe nze bampita Kawuki bakuyitaani taata Charles Sogujja ate ggwe muganda bampita Baguma George ate ggwe Paulo Kuliti Paulo ne George ne Segujja omuntu mu Uganda muno akyayina essuubi erikoleramu n'ogaggawala njagala omwomu tekikyasoboka lwaki kubanga emirimu tegiriimu ate abaana abasomye tebakyakola ki tebakyafuna mirimu kubanga omwana yavanga emakerere n'agenda n'asomera omulimu gwasomeredde n'asobola okukola ki oluva mu mutendekero agenda bugenzi eri kugenda kutandika kukola ekitakyasoboka wano so nga ate kaakati abaana basomye bangi nnyo okusinga ku mirembe giri egyaliwo
abasomye bangi competition ekitegeeza nene nnyo. Omuvubuka akwata milioni 7 n'azitwala n'agenda mu nsi z'ebweru kitegeeza nti teyeesiga waali kuteekawo milioni ze 7 kitegeeza n'essuubi ligaggawalyawo takyalifuna kivudde ku kyekyo ebyo byonna biva ku mawanga gano ag'ebweru anti babagamba nti bakutwale ofune oyongereko kati wano ku ssente zaffe wano tezikyalina value ofuna emitwalo 5 obanga atayina obanga afunye nusu 10 obanga atayina kyova olaba bayagala alinnye agendeko eri ebweru afune ku ssente ze nnyingi akole byonna byakola ki munayuga tekyasobola kufuna ssente nnyingi wano kyogamba okuzifuna ina kubanga oyina weesimbidde kanda noba kati toyina ngaffe ogenda zijjawa ani agenda ozikuwa tewali era ne gavumenti onagigamba nti njagala zino tebajja kubuuza gwata milioni omukaaga ogwo 7 tosobola kutetenkanya wano Kampala oba tegukyalimu osobola kuba waneeno mu Kampala bw'obanga ogambye nti nsobola okutandika okukola bizinesi weziri nnyingi noba otandisa omudaala gwa capa tosobola okutandika naye lwakuba ffe engeri gye twagala nti oba oyagala kwongerako ku kyoyina kyova olaba ngaezo ssente z'oba oyina ntono nnyo neyanziza endowooza etibadde mbi muganda wange munnayuganda akyasobola okukwata ssente ze n'aziteeka wano oyinza oteekawo bizinesi ez'enjawulo naye obuzibu obuliwo nti ebintu bigulwa nnyo mu maduuka g'abazungu okusinga mu bantu ba bulijjo kyogezako gamba nti ne bwoba okutte ssente zo n'oziteeka wano mu bizinesi era emalirize kusaze olw'ensonga nti abantu tebagula ku baddugavu baffe bagula nnyo ku bayindi n'abachina bantu bagula nnyo ku bayindi kati okugeza osooka n'otunuulira wano tewandibadde bwewati saawa zino kano katale naye tekajjudde kimala abantu bayita mu buyisi ne bagenda wa ku maduuka segeera kana amaduuka g'abayindi ge gasuubuza bano bennyini ababiteeka wano wansi ate olunaamala abasitekanso bagenda kujja batandika okuyoolayoola ebintu bino ekitali kituufu ekyokubiri ekyo si kye kizimba eggwanga ng'otandika okugobaganya abantu nga bano abakola emirimu gyabwe egya wansi kati nange omuvubuka sijja kuvaayo nga ndaba ebintu ng'ebyo nga nfunye obusente bwange obutono mbuteeke mu bintu ebirimu bwe bityo ngende ebweru nze Paul Wamala Quality baganda bange neyanziza nange munzikirize abantu mbasiibulire wano mbagambe olunaku lwero tubadde mu kitundu kino kye bayita ekyekibuli ku bukono ogudde eno ku dipo wetukolere olwaleero nga twebuuza nti munnayuganda naddala omuvubuka atandika akyalina essuubi erikolera muno mu ggwanga limuno n'agaggawaliramu kuba omuntu ayisitowa milioni 5 n'okwambuka osobola okutandika bizinensi naye oba tosobodde kwesigawo ogitandikidde n'osalawo oziweeyo ogende ewalala kitegeeza oba tolina ssuubi awo oba oli abaffe bekikwatako tuzaamu essuubi naddala mu bavubuka mwali kikoze nga bukyali otherwise ebintu si birungi nnyo nze tikyatikya kawuki mweraba